Okay, tuli ku Uganda lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera. Sometimes abachala tetumanya chimwagala na ye abambaga ne bagate abachala mwagala sente amulala yangambako nti abachala tebagala sente zaffe. Wabula bagala mtu waina sente gabategeza mbugo kasoba na kasoba abachala majati oli mugaga osano mu mtu alo gumu kusende zoina na ulize bigambo byo ochitegera abamu ne bagamba ati ayina kuba ne sente kuba no bichala. Omu kubasajja bakedde okufuna obuzibu ye musajja Aizon T gwe bayita Ntege Isaac. Aizon T yono yakamala okuva mu concert gye bayita Sister eyabadde wali ku kalenda nafuna abantu yajjuza bayira w'abantu baze baji ku show Aizon T ne yagafulumye nga yakamala okuyola obusimbi gonogo akuye mukyala w'emiggo mukyala yagwalungu de face n'amasogo n'agazimbye zimbye amusabu denge kimukubizza kuendeguza kigambibwa nti Aizon T yakutte mukyala live nga yendeguze w'omuyimbi Aerial Disc. Aerial Disc yono ga yayimbanga radio ayimbanga omugezi radio embu ekikubiza mukyala wa Aizon T kukwata mukyala we nga alimu kwesakaza nnyo oba akaboozi nga akalya ne Aizon ne gundi ne Aerial Disc n'amusabula so byebyo naye omulembe guno tebakyakuwa bakazi by the way Aizon T mukyala byo nalabikawo bijo kibi kiwakoze n'omukazi kibi kiyakoze ekyokwenda you would have acted like a gentleman wadekola obusungu bubaawo naye byebyo anyway byebyo yamaze okufuna akasente ate omukazi nakola ki nayendeguza so kigamba buli omu ne theory ye abamu bagamba nti omukazi tayagala sente abamu bagamba tayagala sente kati awo sikitegeera abakazi baagala ki ku byonna kuba omusajja akamala okufuna sente wano juuzi empititivu naye n'okwatira mukazi wo ng'ayenda